tubagane nyumwe na customer mwe na Uganda yona kiecho Yeah, sawa yokutandika sagale weekend jisubwa atento kuva mu camping abyo jingo zenkwaliza kajansu boysi yesawa golden harvest presentation sagale kendo jisubwa tena te ekore yen film sagale musuwe master the master an instant production limited production echani tandi kwa jet li in the master mu cinema imanyi duanga the defender the guard from Beijing nga film itanso kuva mu camping Christe Changa Kent Cheng ngai sing tandi kwa film gena Mas Jason Mark production designer but the guy from Beijing Gordon Chan Chan Kim Chang but the guy from Beijing gonna mass Tom Rao Hong Kong stand coordinator but the guy from Beijing Chanitan kwa chupa chu but the guy from Beijing executive your production Jet Master Lee but the guy from Beijing Kajans boys kwa yeni Chanitan kwa Katumazo mutegeno mkwasi wechifana nyiki kore yeni katine tandisi Okuva mu KB Kajansi Jingo gabulijo echari tandi kwa The bodyguard from Beijing So mnewe tandi kide Sechudi teri guru guru Sechudi teri taiti Bage na maso no kuma uli bodyguard Akore mlimu gwe tunoli la bodyguard Chie chichi Echari tandi kwa Poolside Same under control, that's a perimeter Echari tandi kwa Security wo abaganga bagenda maso nokuuga. Wabula mukuuga security tight. Baina ababye kwelinda banyi nyamba kuma wali. Hawaye goganyogoga. Wala chawu goganyogoga. Kumba dui. Adui. Adui. Katengeri jono kwonya mwa mugaga oye ruwa. Bode gadi omtufu. Inuli le kwa bode gadi omtufu. Baso kakupika magagao kuma bachambase. Inuli le. Mbaso kama kweka waga gao Bode gadi ya mtufu akura hatua Esa wangeno Tunili na Tuli bode gadi ya geza kongo wa sobra Ukweka anga anyweza Alamenga akuma burundi ya mkuru Ani mchamu alumbie Echadi itandikuwa Echadi itandikuwa The bode gadi from Beijing Mbanko Nifarufa Nifarufa Kopa Ramazumbe guwako Omu kubadeo bode gang Agudo kubachang Jet Master Echani tani kuwa Master Lee Jet Lee Echani tani kuwa Katungo mkuu amazoku wenye zebu agachama agasoka Haino mkuu mamungeri ngenu Hakuna mkamawe Bodyguard Chinese bodyguard A man from Beijing Mkena maso A man from Beijing A bodyguard A tough one Echani tani kuwa No not at all Ali kukuma Security ni tight Security ni tight Kukuma mugaga Okumuli ya nobila nyitata wanakutu nuli ya munda Biru amoni Makura bida Echani tani kuwa Echani tani kuwa Bodyguard from Beijing Master Lee Jet Lee Echani tani kuwa Echani tani kuwa Muli bambe gala China betula baba tikirifu Bambe gala China Muli dewele tukole fenda Kati gwenkuba Gwenkuba mu Tunuli la Engeri jawa nyeza momu gaga Engeri jawa nyeza momu gaga Echadili la Kwati dengera kuntambi Yatu nuza mkamawe pisto Na monyo mulabe This classroom Tuli mchikina wano Between protectors and assassin. Ya mumburi yenja wakatu wa mkumi no mtemu. If this wasn't a simulation, I'd be handing in my resignation about now. Singate kwa de kugeza kureka ino tuli mkusuma. Nariba de payo papula zangi. Osongo otia mkamau. Gun to the head of the man you are supposed to be protecting. Chawa andiki wawa. Okunuza mudu musaja kwa ino kuma. Or are you kidnappers? You're supposed to be using your heads. Muliwa bode tano, oba muliwa wambi. Nina kuhisa mitwe kusonganga zimu. Thinking. Sir. Sir. One of the lessons that you taught us was to, under certain circumstances, Yawe songa be prepared to die to protect the life of the subject. Nagani waduwe muku usonga zwatu igiriza. Nti waduwe otu kiloko wa yoku fa. Okuma mukamau. Chofana manati kozechu. Mufanyi menyonga aline mukamawe mkompaundi misomajiwede Bali mkwege zamu Die In the end your decisiveness saved your man's life But you didn't earn his trust
And that's something you are going to have to learn. Era ku nkomerero n'omuntu waffe teyafudde naye nga olina okukiyiga ekyo nti si kirungi n'akamu ye masita we kale ngenda kufunirayo ekifo naye n'omulimu omulala mu Hong Kong is James Shong. Namgayo James Shong. Njagalogeremuko naye. Brings in millions in foreign money. Naga galeta million na million musendeze bweru. Protecting that man's girlfriend. Era inokuma girlfriend we. Gwemulimu gwagala mu Hong Kong. Era nga inokulekala agenda mu Hong Kong okuvawa okuva mu China. At the Clearwater Bay Yacht Club. The victim was Liu Kinchu, an elderly accountant. Esonga kumisa mchala yino. Is Chu Kwok Man. The reputed boss of the Leon mob. The police believe the motive is related to a case which the CAC is working on. A 24-year-old. There were two additional witnesses, a sailor. Wabula ate abaana babasatu bano asooka yali ali mu lifuti olunaku lumu abaana ne basatu ne bamusaanyaawo eyali omuki yali omuvubi ate n'omulala eyalaba naye yafiira mu lifuti owokubiri kale omuwala eyookusatu omwana ono michelo baasooka mutega masanyalaze bamusaanyaawo ababanda naye kapa ye yagagwamu n'enfiiramu kati omusango gukyatambula era yaliwo ng'omujulizi ku kutemula kuli era nga kibanda yayinza omulumiriza ne bamusiba This is Sergeant Lau. When you get omukyalo ono gwe boogerako Miss Young, baamuwadde dda security, polisi ya Hong Kong, era nga Sergeant Mao yono aliwo. Hey Ken, come over here. Bwe baliko ya security, ogenda maaso n'okuuma mukanagaga, ate mukanagaga ono nga muwala w'omulamuzi omukulu mu Hong Kong. No way, number four is a favorite. Etegeeza polisi erina okubawa ebyokwerinda eby'amaanyi. Era nga wenjogera security eno egenda mu maaso polisi ya Hong Kong gyewaddeyo omukyalo bamulabirira bulungi nnyo most women as attractive as you are afraid to testify owaye nyabu abakyalo abasikirizanga ggwe ebiseera bisinga bawaayo obujulizi obw'oluzzi naye tuyambawo obujulizi obw'amaanyi kaakati baleese identification parade gye bakakasizaako omuntu ezizza omusango aba mu ndabirwamu eri nga gwe takulaba gwe n'olumiriza nti oyo yeyakola kino kati mwana mwana ono witness alina okutesitifayinga oba okuwa obujulizi testimony waba otidde ssebo ndooza genda wamanya bo kakasi nambabiriso munange omukyano no Miss Young yagenda maaso n'okuwayo obujulizi obwo era nga poliisi alina omukuuma ennyo kubanga esigadde sabbiiti mbale nga bbiri omusango okusalibwa kaakati singa aba takoze mangu olaba abantu bamusemberera abamufu kibanda kyekola ng'ajja asiibula omwana mwana ono newegendereza ebintu by'okola ye newegendereza tujja kuvunaana naye poliisi akuuma omuwala tayagala muntu akwata ku muwala oli The favorite. We want some money then. Twetaagala ku sente. Oleeta omuzannyo gwe nga tukuuma omukyalo oli. Saagala sente zonna. Oyagala kumpanguzi. Tuba tuli awo mu Hong Kong ng'aliwo eyakayingirawo. Wuno wa magye bamutendekera mu Beijing. Wa magye ye mujaasi. So muno ye James talina biseera bibeera na mukyala abeera mu safaari. Kakati alina okulekera nno omukyala abeera naye omukyala n'ategeeza omukyala muno ekyekisoboka kati ekale nkifunye bulungi njakula oluvannyuma owaeyookuddamu okkuba nga evuddeko talina biseera bibeera na wa mukwano ono naye ng'ate alina omusako security ey'amaanyi si kuba nga atuukako obuzibu James Nagaga naye tabeera nnyo mu Hong Kong baabaana be poliisi bwe baateekawo balina okukuuma be bataano
we'll have to show him how to have a good time. Omanti no kulaga mwana mwalono engeja ino kubera nga yesanyusam echo kubanga abera yeka tetuina kwa eka ino tudda muzanyo bogera binji binji atanga baina kuma lukumi wa mukaga bakera michomo bela police ba Hong Kong taking over mukuru onagenda kukora hello yagenda katukulira byokwelinda Chang John Lieutenant John Chang Beijing commando that army uniform you're wearing makes me kind of jumpy yama je yo yamba uniform endetere okubuka buka police last time zendi wa police ID what did I hear you right naga sirebe kadio nguli deburu njagara kadio then naraga iye mono naja yakake let me show you my era ya kadi nanga yange no one asked about you tedi abu zisa iyo tubadde babiri okay hey you're John Chang right you're John Chang David Lai shall we you said David Lai tuyongereyo kaka security $200,000 waluwe mtuwala abiri mdora you may use as much as you need mtuwala abiri mdora wainozu kwa saka woya gali mtuwala abiri mdora please sign the signing that's an awful lot of money money needs must be pretty good wanami kamunji he looks out for half the world's population wow wakaji wogena no sabira choga no msajoyo mchungu chensio na yona wago marunzi choga anfele tuluma runja masoka hu thing about me simora inabinji vya yogera what do you say don't touch the money boss anesha yogedeko agaito kwa takusente I'm not to worry ee mgaife ena likirira fene bazimuji yako mafene taina ziku atako ono mpia ya ino ziku lila ye wa maje kufam Beijing China asemo Hong Kong bodyguard kuma mugaga ye mugaga it's my job tiyo kebele bintu yange mulimugu wange nyebu but I know who you are ze skumanyi ze kumanyi youngest daughter of a magistrate you had a private school education Harvard Sorbonne you enjoy going out shopping nam nyumiza bulungi bimubuli chimu chali erumwala wa bramzi wa somere eno eryagala nyok shopping tetegeza ne omanyi responsibility is to protect you church kulese tovuna zo wa ikukuma you seem too young bana ekoli muto nyo must be your first time atezo kwa gomo mundi wa sok arache yogeze amazi naga mujako mangu nyo pote gali sumu angu yavude mchaina chichi ama kandabari yo balade bageza kwa kono wabufuye mutiluri yo pote gali nipio jeti ya kubesa sitole tando kungo fowa action gwe iso tajire meseza iso tajire meseza gwe I didn't mean that. Baba sema denge ngendelede. Yesuye nede kukuma. Boy. Mama nga wakabi. Keep putting metal cans into the microwave. Dari gwa malize bade ko microwave. Michelle. O mwana ruwo mutegende kwetegeleza ngabede bugadi mpya simu angu na akam. What? Leave him alone. Muleke. It was empty. Eba denkalu. Kwere eba denkalu marage panga onkubirawo. Like the man said, it was empty. Ngabo agambi wame eba denkalu. Charlie's bullets. Kumbe kati abakumiwa na abadde wa Hong Kong abakadde batandise okola likirira enkola yono wadde tebagiye kakasa ne bamulabye nga alina speed n'akana kamuliko kamuwana no water teri mazzi kuganywa thing else until I tell you it's safe oba ekira kyonna nga mpaka nkugambye ndi malungi that's crazy bana ekyabugu bwadda lukatize nkumi bwantya bwentyo I have access to this house other than the staff and family. Yakulembera security wakakati yonna. 2 3 wait, let me start over. Take your time. 1 2 3 4 5 6 7 Kalo kusinzira security awaka. Sende zo bali bamuwadde. Asije wazo babude guard bonna abali wabakulira ebyo kuuma. Tayagala yatu ale sente yeka. Ekyamulesa amanyi balina okukola bonna. Bwakuwayo obukugu obubwe. Bwanja ulo naye nga tayagala ate kulekerera banne bonna bonna ino bakusente babade gadi bonna ne basanyuka nti abakulira tebasuliridde sente ezibayamba abawaddeko tayagala bisingo sekyuto jagala utabala nakimalayo nti nze esinga kyagala nga saagala bantu kubwetoloola nnyo omugagga okujjako bekikwatako Hey now, I'm not asking you for money. Sikusaba sente. Miss Young is my job. Omulimu gwo kumama Miss Young gwange. Buy me out. Bongura. Integrity is you do. Nage ndi mbega nga gwe. Aba agenda zikwata badaze ganya. Nina aziganira. Urgent. Now that guy, he's a real professional. Omusajja wa kabyo. It's one. Wana ampola tonanda ba.
But I'm one hell of a professional. Nange ndi kafuru. Watch me. Kapow, kapow, kapow. Amulaga ni kumundu simu angu. You're full of holes. Why don't you fall down? There's never any bullets in your gun. So nga mune HR abye JTD. Arama security no kongeru wa mamani. Omuzanyo gwa mani nyo wano. Awa kuhigwa mwande balina. Atenga bulingira ino fume nyo. Ekulaba nga kora chi. Nga security ajitedezo. Awa kumi wano wasanzo wa Hong Kong utaina bagoba. Yama nyayu no kora. Omrimo gwa gwa mlese. Kukuma mchara wa mugaga. Atenga bali abaliwa bakumama kagonna katebidabyo no solo biko nenga muka boss twali chimtuseku need to make a security check right now. I'm not opening the door. Nyabo bade yakamera ku yakweli na sija kugula na rugula ina master kit eche get out of this room or police arrest the police. I've already given them a call. Police na jukubidda Miss Young. Nchala yong? Keep your blinds closed. Muna angetuwa inakule kango gudewu anugarawu. You can't do this to me. Mba nitenza kukula chinozu. Zintele isa mirimu jange nyamu. Taro ino jija kechiro. Now hold on. Kwati dako. My room and I want you out of it. Mume gamba kufuruma furuma. Linda kwa nyamu. Wait. Linda. I want some privacy. Zane no kwa kuzika. For the water, it should be replaced. Ama zigoga nukwa nukuteka wa mwa manana. I want to change. Sinyakchu sango ye. Bionawe na make up na ujata wa mkazi wa mbisi za bubi. Bring them back. Buko miyewo. Auli lateja inachakura. Auli omusungu. Mende gada nyingiri la atya. Nyabo. Use this. Kwa zisa kano kasamona. Kukake nkibedemu. Kamano kwede gilize vila kasamona kwa nikaba ambi zibu bilala. Kwa mojirango kuzisa. Kakati. Well. Let me have some privacy. Bani zikambile kuzi kango umuntu. Really my concern. Anya wero kukumo kubera wekawe nabi nkwata kunyamu. In Beijing, do you put cameras in women's bedrooms? Mu Beijing, muteka kamera mbisenge vya hawa chara, kasoba ngo mkuma nyamu. Auli na musungu mukana gaga, choka bode gado na yavude mu Beijing, yala wa ine chikora. Yamana mwlezi JTD. Hold on. Na aji kuba kamera, mkuma gaga, wa ine kuma. Kuna chokora. I'm giving you an electronic amulet. Na mga nkwa kana kama senyaraze. Press the stone to save. Waba wawu zibu njiga kanyige. Haka inja kakakarimu. Zendeka. Mkwa mkaga ye chanze buwe chanze. Bode gadi kubawa mwado kubawa Beijing cha China. Kama sanyude. Kubawa ngaraba ammarako. Akobu untu. Atenga bode gadi. Yaga mbaze kuma. Bode gadi ngagena maso na kutere za mrichimu. Kamera buli wamu nga ateka monitor. Ka kamera kayinza okulengera buli wamu. Yaze ne technology okuva mu China okuma mukomuka gono wa Hong Kong ate mwala wa magistrate. Omugaga business azitambuliza mu China tabawo. Onali mu ducks. Wow. Baragobu akabibwe. That's impressive. Hali nji nyaku. I'm the one with all the talent. Nzena gambia cha talanta. Abamba gobele daze. I need the others follow. Kama kagwa. Ono naka timinga ne kasubida mkubo. Yee. Ate mafende bireke. Bireke mu kusinga wali. So. Banange. Big deal. Wakabi. Possible about it at all. Tewari chamanyi. Elabio nandi sebola. Kasule mogu wakubidi olabeo. Loza za kusika sebola. Omwane yashida wedori wakabi. Nenge rya muvinga ndara nyeri nga ya tiger. Hey Mr. Cheng, I'm Michelle's brother. Why Mr. Cheng is and Michelle brother wa Michelle for a kung fu lesson. Ebitano bino njagala olengo nyigiriza kung fu. Some Dragon Ball cards. It's worth at least 100. Amugura ko mkwano na kanu njagala wakakwase kali mwese ndeziwera. Tamunyega. Tankuba. Wow. Banangi ono simula banga. Musajja wakabi amuvinga nga taiga. Why are you sitting in my car? Oh wait, watch up demuruka yangi. By your hot shot professional bodyguard. Anti professional bodyguard wali adi shot. Yang ami entule muruka yambo tule mweli endara. Kali bodyguard yono mtende kubru nje nyo. Achuse entambla ya mkama yamu lichisera. Adenga tawa inza muwa kanya kubanga ya kule mbeda ukumbo mchara. Tugena masu ne bodyguard from Beijing.
so munango oluvanyuma ennyo nga security amaze okugenda maaso notereezebwa ntegoono yava mu Beijing ekya China mwana mulenzi Jet Li adshot professional bodyguard Jet Li agenda maaso n'enkola ye akyusisa security yonna nga fere niwe mvuga ewemugaga leo security ejja kunyuma natandika efujjo ngatwesanyuseemu omusajja ono wamutenga ndabe kyanaakola Do you read me? Take the old tunnel, it's safer. It's all right. I'll stay close. Beyongerayo bayine ngeje bazanyisamu anentambula mafene. Yabuli kimu kyakola. Ayagala kulaga nti wakabi okusinga kumuchiku mu China. Ebode gade mu China. Ayagala gendi wakabi okusinga kumu China oli. Mu China yoyo. Jet Li. Genda okulenga ruwa DJ jegoberera kuna mayindo. Esembede. Trouble behind you. Wali emitane jijja. Emitane jikuvaka emabega onfuna. Yalabye dda. Yalabye dda. Yalabye dda. Boss arengera. This is Michelle. He's after your car. Take care of my back. I'm on it. This guy isn't that bright. You don't look like my sister. Hidi nagenda maaso n'okuwulabika nti abako ne kyayunga kumutegeragana ano ku byempuliziganya. Sajjo nali ku piki olaba otya? Punch me now. Gwentunulira kati nkulage bulazi mafene n'alaga. Mafene n'alaga. Mafene n'alaga. Mafene n'alinnya mashini. N'owadigi n'aleeta gye baleetera waliyo lolezaayo. Yote lete tega butezi Lete mwama mwami Yeti eche ya kura Niasigara yeyongera yu Akati kwa umana kapika Chitake Sewa mwama desike unere Damandaze kuyombo wachi role abadde avaddewe oddamunzanyirako oddamunzanyirako abadde aze kuyomba agenza okulaba omusajja alina lubantu jetiti yafa ku bintu bino yasigala agenda bugenzi ku kyali kimuleese teyayingirira ntalo ndala kuba bali bazze beemolera ku bantu oyo ayise omulaba owakirola omulabye oyanguye mangu nadde mmanyi ojja bisobola ebyo omanyi obuzanyo zanyuwa obwekito nemubusobola You take your job too seriously. That's right. A cop can screw up and still keep his job. A bodyguard always has his mission. Atenga bodyguard esawa yonna mission yemu imirizawo ne bwegaana biba biganye. It's only for 2 weeks. Yes, it's just a leave of absence. Aze kusomera asaba omukyalo njeri asomera. Ajali asomera basolo okumumuza mu sabiti bbiri olw'ebyokwerinda era omukyala kubirawo esimu wa bbaawe baniza amazeeko emirembe ebintu bye byonna tanzikiriza zenjagala mpe eddembe kaka na Michelle kaka na muntereko bakwetaaga Can you try and ease up on Michelle? How would I ease up? Michelle, if I'm going to successfully protect Miss Young, restrict the scope of her activities. How much longer? I just want to be absolutely sure she's safe. If you're not happy with what I'm doing, I'll just walk away. Get the contract. I'm happy, John. Michelle is impossible sometimes, isn't she? Michelle is said to be impossible, so actually. Being protected. Auntie, I know kids are cool, maybe. Stressful. I'm sure she'll be alright. Kaka sa jakuwa brunch. He's a manu on abo chiko zeko. Deal, bodyguard. So, Katya, huh? Leaving? Agenda. No, actually, I... Nedda. Warned him. Incha ya garabeo. How's this sound? If John doesn't ease up by tomorrow, you tell me. Naga John warachusamu encha gwembulira. All right. Kare. Wait. Linda. What time will I see you tomorrow? Kare kwa isa mekencha. We talked about it. Tomorrow, I'm going to be shopping for your present. Encha enda kugulira chirabu. What? Encha. You spend all of your time away. Elisa yana tobao. It's full of presents. Enda jude virabu. Choka mtisa no mbulire virabu. Jome ya naja fumbiru wa virabu. You think about it. Ikiloze kona ya chulo zaku.
Do you think you can just buy me, James? Kakati ono mchala wakumwa mkume omugaga abera ku business saa zonna abera safari omchala yono goba kuma te sija busulako zobuli lyo bayite babukwatako nja kusula wansi so bino byonna byonna bitabula bodyguard ono ayina okukuuma aba afuna obuzibu ayina kamera ayina monitor era bakamera zonna weziri amaka gonna gonna omulimu gwalina okukola okuuma mugagga mukyala mugagga Michelle Young yemchala gwakuuma wiksi bbiri buli mugagga kyakola wano buli ngeri bodyguard aba alina okubaawo sojjukira ndi abajja okukuuma kakati babeera mu byakuzanya buzanyi bali ku byakulaba bya mizannyo bakola kuzaala wali ku tv bali kuzaala ye mafene simoro sinkakikiriza nikyendo oziwangude ate kati musango ki oziwangude okakasa bali muzanyo mukifo kyogenda maaso nokukuuma bamanyi waliwo bodyguard asobola buli kimu era yetayagala bya muzanyo nebatandika okwekyankulu ondyako otya sente okinkola otya ebyo nga yeyajja okukuuma tebimukwatako sente nyingi nozisiba ku mbalasi ngeyobagenda maaso sente ogenda okulaba eno sente zagezaako okuwangula alaba ziyinza obutamuyamba kubanga alina ebizibu era nga ebintu ebisinga abadde assa mu manya ga mukazi we naye waliwo ate ebizibu byalina ebitasobola kuggwa na sente zaafuna yesimoolo ekiro genda okuba basigino eragana waliwo emitawaana ow'omugagga ow'omukyala waliyo emitawaana nayanguwa bodyguard bodyguard Beijing bodyguard ogenda otuuka mu kisenge ky'omukyala ng'omukyala talabikako twetegereza ali eri anaaba kikyeyakala madamu eri nkuuma okay ere banange Sorry. Isanywa? I touched you very sick. Isanywa sebo. But Michelle. Okay, I'll get out. Kale kangende. Kumba bakumiba nwagala omugeso mama wa kabi. Bagala omugeso sabade ne kidi abade ne kidi ngageso sabage zo musulanga bulingeri abawo. Tudde wachi banda. We're working on it. Thursday is my court day. I want you to close this up. Oriwa kunayo nako kumbe olugendo kubanga olugendo okusemberere sembayo. Njagala omukyala mutte. Kakati banda agenda maaso n'okussaamu sente omukyala alina okuttibwa baali abajulizi basatu ababiri battibwa olwokusatu tannattibwa ye mukyalo ye Michelle Young simoolo abe muzanya buli kiseera ola pisito eno efaanana eyo yamugulidde ka pisito tebyomupiira tubireke soko ndage pisito eno kikyekola maaso kumba bamukulu banda balansedde okukwata emirimu balansedde okumenya mu kigo balina okusanyawo bagenda maaso n'okwetegereza ebifaananyi kale kimu ku bifaananyi kijja kibbibwamu alubaamu ey'omuwala ani agibbyemu ekifaananyi alubaamu eyo kakati ati n'omuwala naye ali kaweefube wakutambulako nga bodyguard tategedde ali mwana muwala takuumika laba gyayitidde banange Where are you going, Miss Young? Why would I go nyabu? I have to go somewhere. Ni na wendaga. I'll come with you. Kange je nawe. Right. Kale, nete ogera. Ngabeba, okoleze tala. Ngabode gadi ali kutola. You're doing. Mukorachi. Do you really think that? Kicho roza. Protect you? It's my mother, see? Since my father died. Kupara tero yafa. She just ndo ama amora mama yampise. It's not a crime for me to see my mother. Ankabira bitsera amani nogena mulabi. You're too dressed up for that. Oyambadde nnyo ku ekyo ekyokulaba mami birthday party ogenda ku birthday party you monitor my calls
ensimu zange zonna etegeeza oziwuliriza nina okubako nange akafaako obuntu nga mbeera nzekka nzolande boyfriend wayita nemeraka atyonaga omanyi lwaki mu ngeri endala olubadde olina mufu era olina okukyeyagaliramu ekyo nyabo zandekera byabugagga byokka ninga ejo efumbiro ebyobugagga teyagala kukuumibwa naye nga siggwe owaekyala omulungi nga gwerasana kuyomaze mundeke temunimba kumpaniza obulungi nga ekyobulungi yoga mutaana gwange nembeerawo ninga yazaalibwa okubonaabona obonyiibonyi zenja kuba n'ebintu bino byonna naye nza buli omupulira mukooye nobeera weka mazima olinga atazaalibwa so muna ebbanga lyonna omugaga lyamulekawo amuleka omukwano tamusijja eguli nalungi ono kyekimuluma awulira bonna bamutamye bamukuuma buli wadda newagenda mwana mwana takuumika munkaabiza leero temujja kuddamu kunkaabya maziga nsimira gakaaba ntyo byonna byonna ebyo nga yeyajja okukuuma agamaze ennaku kuuma nnyabu sirina kukola kirala kyonna ye bodyguard mission kasita namala okubujulizi mu kooti omulimu gwaye naawe gujja kuba guwedde nga ŋŋenda ndooza sigale nga tugenda bitambule kusinga okubeera awo bitambule butambuzi sikudda mu mboozi bundi gwe busero nkangakanga kale bodyguard wawaate bwaki bewaba onko nga bapoliisi oli ye mujasi kuva mu china beijing jetli balina okweyongerayoyali naye pulani ze zeri alina okulaika nti agendako era nga amanyi akalimu kano kasabiti bbiri aliokaddeyo naye yebuuza ekifa ku ye naye ate nga n'omuwala naye abeeramu kuyomba nabbaawe buli abeera nga tali naye njagala ekisanya kino kifaano mankigende nategera edimisioni egyali agendako bagisazaamu obanya okyoyagala genda kyoyagala awulidde obusungu kati mukuwulidde obusungu ku byabadde ayogeramu ne bakamaabe yaleka omukyalo ono genda oba ogenda kuswepinga genda naye omanyi omuntu ng'avudde mu mbeera neerabira omulimu gwe kyegumutuma nono obusungu bw'amaanyi amulese nigenda oshopinge kuba kati no nakwesibako emirimu gyange gitandisa okufa gyonna nga nkwezingako bamiguwa ne bagenda bebagenda naye so nga kyuba ndaali yewadde yodde abasajja sente singa mbamusa omukyalo oyo zinja bongera endala kakana bakibanda bebafuna chansi ne basinkana nga gyetiritaliiko kali abakulya ebyokwerinda bali wano saawa yakulya soka ogezese bagambye mumala gezesa sefu ndi sefu biri sefu nabyo akubuuza biri sefu olina okulyako kakasani biri sefu tetulina kubeera wano ate bamunkuuma kakati mwana mwana nga alandika obisaamu omuzannyo leka ebibere ngaebyenkebera ya munange zesategedde akanga kangambwe ali ku security ebintu bye byamuzannyo ebya simoolo byamuzannyo kyokamuka omugagga saawa yonna babanda bamuli bubi kuba ennaku ziwedde eziwa obujulizi nengene enzanye michelle kamusaba babawaako nakakiriza ligenda ozanye nze nkuuma security abazenga bakuuma omukazi bali ku byabwe mafe nokumunoonya olina mutulakinga nga tulakinga deeke okumufuna omwana kyeyakoze kwekufuna apisito kaako okuzanyisa asinkana banne ogiraba enawe ogiraba balina pisito oba okuzanyisa zenna eya ddala olimbani aline banne erimbu alina eya ddala nagenda nokuma omugagga tewali mutawana maama omanyi mwana mwana ono engeri gyali nti alina ebizibu bye
nabeyongerayo eyaza okuuma aliyo naali mu byankatika ali mu byamizannyo byaki ali ku byamizannyo era ayina zaala gwaliko ow'obululu ogisudde mundu yo baddenya ngagikuwa jukira yagula pisita efaananga ey'omwana ono ate ey'omwana toyi kale omwana alimbye banne nti alina eyaddala naleeta eno eya toyi gyawadde mafene eyaddala n'agenda nayo ono ali mu byokwerinda naye nga embeera zaalimu ez'ebyokwerinda munyiikaavu mulaba eno yaddala sate kaliba naye nekubaani kumba omwana aleese yaddala balowooza bya muzannyo tugigezese erimu emasasi eno okimanyi kya muzannyo naawe nedda mukima ekyaki kandisimegwe kandisimegwe linkime kyaki nkime kyaki aliwo nawoza nkime kyaki omwana nzanyisa obumundu wano oganda eki eri mukabosa ali eri yerongosa bwafuna ebyambalo ebyomulembe sekyulite egenda eyulikayulika mafena ali walala ate nono naye munyiikaavu mu mirimu gye muzibu wa kumanya kikyaliko era omukyala waaliye nakyagenda maaso n'emirimu gy'okukyusakyusa obwambalo sente alina nyingi kumbe munda eno waliyo abajjiddeyo aba tategerekeka era ekyaddirira tunuulira tiira n'agijjayo ogenda kola ekifaananyi kyennyini ekyamuka boosi nebakuuma kwetegereza bodyguard yayingiddewo edda yakikozeeko ekyokutta omutemu noona abadde n'akafaananyi ng'ate naye yalidde neyafuusa edda omukyamu ng'alina okuloga ababanda nti ologo mbamusuna bakiira gyetiitamanyi tibaali nabo kulikaya mulime ne muluzise tunuulira owonya mugagga webandi basuubire ndi bamulesa eka teyerabira mulimu gwe bodyguard beijing bodyguard jetli ogenda okuba nga ntuufu bantuufu saire ensoweda ze zikaaba eri lino lyaddala nelina olugambo ey'amafene tunuulira omwana yabadde agiina mafene tamanyi jet masali alina okujawo mukama we banji ababanda tunuulira it's time for the bodyguard beijing bodyguard masterly ogena maso ogena maso bakira alaka master the master ni beijing bodyguard on the move beijing bodyguard get masterly mafene alina ekimundu naye namanyi nti no bambi alina kyakuzanyisa omwana adduka amuleetera pisito ye tamusinkana ate nga mafene yali okumpi n'ababanda egena maaso ng'omutendeke bwabeera okuva mu china a man from beijing jet li sikukuba kubandagaza naalaba nga balina bubbairo bwe beeteekako ono kati ategedde engeri gyanabamanyamu kopa mpola mpola egena maaso beijing bodyguard egena maaso egena maaso kumbe naye yeetaddeko kabbairo
akalaga ntulibamu kwata eriryo kwata eri yategede mubaire kwalabire naye bwambaddedda ezensa bodegadi abamutemu nnyo abamukugu ono wa china mbega wa china omwatikirivu kuno wamulese kuuma nze bodegadi kopa oteka okuba sinaipa gena wansi awalubuto banan kopa luno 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 banang banang mafi yourself mafi yourself bodyguard bodyguard anonya engeri yonna eyinza okutereza nyo engeri gyayagala embere gyayagala nebabula nebabula ono abasukulumyeko enkola eyiyo endala nnyo enkola eyiyo endala nnyo tugenda maaso enkola eyiye ndala nnyo tugendamaaso gwe hakuna mchezo hakuna mchezo hakuna mchezo tunulira kumbalwogo balese omuba owobulabe bakira baleseyo owobulabe a professional bigwerawa bafene nayo kamulumba netoyiye nyine tufu bale lisagala buno bugasiya abayakakasamba eyo feke jokuta pisto kwende kwetegereza na kakuzi alaka alaka yamusekula nesekusekula yenna bodyguard talina kalabyemu mukafulu oli nakamu amusekudde agawerako owaye tokaba mulindeko kaba nazene vesti yange ya bread proof naye omwana mulinza amponyeza essajja mune nansonyiwa muneeza embirense akaana kanakuwavu kali eno mumaziga kubake kabuddeko emitawaana mafene n'abanga abadde agenda kufa bannange wayi yali tamwagala naye kati bane bamwebaze ntya kikulu namukayukidde dda ono ali mumaziga lwakyokaaba muneyo nansonyiwa muneyo munsonyiwe or for something else baka ekira kyosaba boy named Yi Tong who studied at the Shaolin temple naganda mukwano gwawe gwenya okunyumizaako yayasomera mu Shaolin temple the master would forgive whatever he did buli yakona akyakoze bamanyi wagamba sorry master ajamusonyiwa as long as Yi Tong would say I'm sorry yakoma okyogera instead of any kind of punishment mufo kyekimenozo kyonna master would just ask Yi Tong to say he was master amugamba nga ngamba nti nsonyiwa nga naye kyayogera Yi Tong got very good at saying he was sorry. Echo nabera kimulungi nyo mchogera. He was playing with some lighted candles. Lumere azanya ne misubawa mu temple. He dropped a candle. Nasulo msubawa. Next thing he knew, there was a fire burning. Siadamu kumanyanga muliro guku temple wa. He ran. Naduka. Just as far as he possibly could. Walanga bwasobola. Until something made him stop. Mpaka luwe chamuyimiriza. He returned. Nadda. Wa master. He would have a chance. Yafuna hakusa apologize to the like kani yetondera master he was sure yali akakasa that saying those words would redeem him ndio kwogera bigambe bijja mugulumiza there was no opportunity to say those words to walwo kakasa kwogera kigambe bijja bigambe byera made sure of that kuba muliro gwachi kakasa echo master died in kuba master afira muliro omo the boy mulenzi stopped yarekerawo I'm sorry ogandi nsonyiwa nga master we yamukuza ekyejo amaze okujja nga takyalina amugambira nti nsonyiwa leka ŋŋambe ng'oli ng'omulenzi agezao okulekera bigambe naye nakyeŋŋambe kirala nsonyiwa bosaba nsi okulata omuzanyo ku mukozi
neyongerayo tananye omuzanyo na mukama we kakatuddako mugwanika mochale akulire gwanika goba walula ani awalire a stranger in town Wait. Stranger! He's right in there. In that drawer. Omulambo gumfana na guruwa. Genda mugwanika. Namla girida. Omulambo gumfana na kumbe yari branda wa mafia. Jeti niku yasemba yo kule yas. Na ezituwa, ezomulambo tezina sasura chibanda gena na guo. Omula sasura! Tejigenda kumateka! No, wait. Linda. Use the silence. Sino zakusirisa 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 agena le might brother way anenye brother way famuse a professional a killer a new killer in town wanange A stranger ali mumochale mugwanika sendeze tafiro kake ha tafiro kake mafia neyongerayo nga vumbi ekyadirira tegeka ya mazika mafia nga akitengede koni brother we yatidwa ngagenze ku mulimu kuba bali bakola sebo nga bakira kakali ku mulimu gye gyawunyidde brother we naafa kuzika kugenda maaso sali kamulese najukire mundu ze bayitamu ezitali nyangu nakolumu yali yagenda ne brother we yamuwonya kuva lwendi nti ndi mulamu ate wekina nti eyamukubye engeri eyo omuntu yasobola okulwana nampanya nze nempona ate yamukubye nasigala nga ali mukuyinayina simanya oba kyo bakikola ya stranger ya professional anukira in town Mr. Chu is paying you to burn ceremony. Mr. Chu takusasula kwocha bwocha bintu mirambo simanyi wiki brother wade afude. This is your last abachala ba. Dead. Brother wade afude. Please don't talk to me about fires or about Chu's money. Now you listen. Before this is over, she'll be dead. Naga ntiyaga mugwano kuba mina seneze mumpa. Sibi enkolerera muga bino nga tebinnaggwa mugambe mufu tegera the wounds are very strange oluvannyuma nga bakebera emirambo mugwanika ebiwundu bipya simanyi kyakulwanyisa kika kino badokita bebuuza ku mbega ku bodyguard n'omukuumi omukuumi ono bodyguard okuva mu china yanyonyola nti kino ekyokulwanyisa kyali kipya naye nga akikozesa amashwatisi aba kukabaanako nange yalinzise owulira otya webakubye amasasi nga oyambadde bedproof nti owulira nga olumwa naye ate owaayo osinga kate kwafudde okuba n'emirembe vugen boss ali ku kitanda mulwadde kakati mukuba ku kitanda polisi ezemubuuzi omusajja ono omumanyi yoyo asuubirwa okuba nno yasindika abantu kubanga omukyala gwalina okuwako obujulizi kiranda oyo loya wabeerawo wali yetakunyega loya yayogera abasajja bazza emisango n'ateekawo n'esente za looya mu kunoonyereza ennyo gye tuli yagenda okizula nga omusajja ono yali retired mu red army japanese red army he was a commando his name is Carquak his brother's body was stolen from the morgue ono bamuyita Carquak omulambo gwa brother gwabbiddwa mu gwanika do you think you'll catch him japanese red army
ngakimaze tegerekeka bayangwa ne betula mangu ne basuule omusajja ono okuba tebayinza kukkiriza omusajja wa japanese red army kusigala wano tekikkirizibwa balina omukwatirawo polisi ya hongkong erina ovunanyizibwa ku kino ekyokumunyweza polisi ya hongkong egenda otuukawo ngaavuddewo wabula ngaate waliwo ebifaananyi byeyaleseewo ekyomukyala alina okufa n'omusajja ono yava mu china bodyguard alina okufa bodyguard bino talina kyetyamu n'ekimu yagenda bugenzi mu maaso nakutegeka kamera ze so nga entegeraganamu ka boosi gye yafunye naye eyitiridde alansi omulemesa byakola bane watonyanyo ze nkuleetedde bane eminvuuli bane ate oluza okunkuuma bannaye nga nze sikuyamba kigasaaki bane nze ndeeta emitawaana muna obulamu bwokuba n'emitawaana lwaki sikkuuma agenda maaso nomuwoyawooya oli ali ku mulimu gwe bane embeera ku bya famire yo olina ba brother ne ba sisters agenda maaso nomwebuuzisa tombuuza bane ateaga mawule mazibu nyo bane tegakwatagana nekyeŋŋambye naawe luli yali amunyiigira nti anoonya ntegeragana n'asooka atega akapo wano wawe nyama nze nkutemaayo kati nga yali stede ekigendo ekyo kyali kyakumwoya kumba omukyala wula emirimu afazaali wewaawo nsonyiwa nyama bane tola gwe engeri gy'oyimiriremu naye bane nsiba kyakabi bannange naawe togenda ayagala okugenda agenda okulaba muka boosi atayina ebirowoozo birala so ye nga bodyguard ayagala genda maaso nakuuma ogenda okulaba mu kamera ng'essajja lyatuuse dda lirino lize mu compawundi wenyini lyatuuse dda ettemuliri lindako ekifaananyi kino kiri lindako lindako kumba omusajja yatuuse dda mu compawundi ya nagaga siba ndiatuuse dda funulira funulira bodyguard nkikubye naye omanye ali omukuba esasi n'agenda nalyo atemye n'esasi lye ate gwokubye erisooka ate abeerawo alinde eddala ogenda okutuuka wano ng'ebikolobera omusajja byakoze si bitono abadde yatuuseewo dda yali yatezetezedde ekitundu kumbe ly atezeewo ebbomu ngaayagala ako ddi ako kwabattira bodyguard ye bodyguard bw'oba omponye tulinde mulala omulundi tujja kubaako n'omulayi tusisinkanira nze manyi si yenkomerero I'm telling you, this has got me jumpy. Is it that important? Yeah, it is important. The assassin knows this house. Kale nno muna ye alina kyalabya ekikulu aga nti n'omutemu amanye enju eno balina okusala amagezi mangu nnyo wata omwana mwana ono engeri gyegali amazaali bwage nga tumuleeteddeyo ka surprise netumwewunyisa okumugjawo wano basala amagezi omugaga balina omumugjawo bamwongereyo kuba ye bamulekawo awo ayinza okufuna obuzibu ate omugaga ti afuna emirembe bwalaba bodyguard ng'ali mu kisenge kye luli yali amugoba anyize kali tiamugaa ni wabawo emitawaana nga okanyi nkanyize sigenderedde ali mirimu akola bannange owa enaade nakuyiirizayo kiyamato gweyagala essaati oba enaakutuuka omanye ebintu ebyomukwano bizibu nnyo omuntu gwakwinako omukwano kumi ebbasa akuba essimu linda akatitike john olinda omanye omuntu wokuba nekyagala kwogera nnyo naawe ng'alina ebimulidde ebirowoozo baneesula bulungi anti ono yabadde ampapya ku ssimu ye leero naasula bulungi gwe onaasula bulungi kweri yeefudde embega abuuza ensula ya bode ttaano bannanga omuntu yeebakeko otulatufuna anyumiza ne bodyguard
omugaga bamusalako ngaesimu tenaggwayo. Tugenda maaso, omugaga bamusalako ngaesimu tenaggwayo. Happy birthday. Thank you. So munanga amazaalibwa gegano bajja na maaso n'okukola byawunyisa byamazaalibwa byonna ebisoboka. She loves flowers on her birthday. Bananga yagala nnyo ebimuli banne ekuuka bagako. It loses its life. Hey, it's her birthday. Make a wish. All right. Amazaalibwa gabagakyayi genda mu maaso ebimuli ne bireetebwa. Thanks. Banne ebali nnyo. Kumba ab'ebyokwerinda bano abali wano aba Hong Kong abamu. Tugenda mu maaso ne firimu. Okay. Onogenda okwetegereza aina kyalabye waliwo embeera etali ntuufu. Kamera ebeera wali kikimuli byokka bannange wetajjeko kabaga kamazaalibwa tosonyiwe kale tusonyiwe kale waliko bengolesa ebimuli sekyuli teri tayiti. Give it to me. Ebala kamera look kind of puny. Buli ekijja kikebera owali bannange muka omugaga alaba omuntu asinga omufaako ye bodyguard wo mu Beijing ono gye tuli. Thanks for the flowers. Bane webala ebimuli. The Fond du Lac? When? Tonight. Won't that be difficult? Not for me. I came in from Beijing to take you out. Kale ndumuna omukyala ebimuli abifunye naye nga bivudde lugendo bya mwami. Namwa ngenda kujja ngenda kupikinga tunula mundabirwamu edirisa olawo basiriyo kumbe James omukwano yagula ensi kwe gamba birthday party agireseemu ebyewuunyo munayinza uno endi dakiika abiri ngenda kusinkana kale agamba kyana byamaliriza engeri gyeyakatuuka kumbe omukyala kati awulira bubi James wabazze so nga James yabadde amanyi nti okujja kwe kugenda kuleetera omukyala okusanyuka kumbe omukyala alaba waliwo eddirwa ezifa ate ng'omugaga yasazeewo ajje akabaga kano bakalye bonna era abadde okujja kwe konna konna abikoze nga byakwewuunya omuntu gwobadde tulaba wabuukabuukamu so ng'omukyala adde amanyi nti akabaga gye biggwera ateekwa okubanga omukuumi akuuma nnyo kaakati ate nnyini muyazze agenda okuba tebamusanyukidde sekyutegenda maaso watuuse disabled jo you don't trust me waliwo abakimanyi nti nolwo ne miss young ntoneesiga muno ebyayogera muno ebituufu ate omwana oyo abuuza mulaika mutegeragana bulungi nti yetunywere wamu tonywa mangu tonywa mangu leeta tuwugireyo yanyweko drink some first abiresayi nosooka nanywako webale nnyo kamabe bano abaze n'omugaga omugaga yamanya ndi nobode gadi wa kabi kanewonyo banneyo omuntu ondala abika enkola ni abanne mulungi nnyo bannange ate nali simanyi bannange omuntu gwali ovumirira ate okubanga omuwaana omugaga alakitegeera mugaga agenda maaso n'okwogera buli kimu agenda okumukwatako omukyala nakyakkiriza mumukwatako kubanga aswala oli tabalaba omanyi omukazi ayinza okukuleetera obuzibu nooba tolina kyomunyeze naye nga yeekola akola obukolomooni era bosi yamanya ni wano wabaawo connection wano tayagala namuliye musajja kimweraliikiriza ekyo omuntu akuteekamu buli kimu nga akwagala okubanga otandika okwekereza yamanya nti bannanga omukuumi kirabika ndi omukuumi teyajja kukuuma bukuumi maka gano ate kuokubanga enkuuma gyakuuma michelo nabuzabuza so munanga omukyala ebikola byonna byakola bodyguard yetabiriiko naye ate omukazi yaleeta obuzibu wano tunuulira omugaga agenda maaso n'ebyokulya ono atya n'okulwera ng'atudde n'omuntu kwegamba ayagala abenga atabeera nkona muntu yenna okuva lwafunye omupya ye bodyguard ebyo si byaliko so nga omukyala ye yegwanyiza dda olulenzi nendya yennyini ebiseera ebisinga wabaliwo omuntu akulidde omwoyo ebiseera ebisinga ekyuka ewa obadde ovuubiika endya n'ekyukamu naye oba ne muno nga mwemanyiramanyira dda oliira ddala nga tewaliwo okutya kwonna
It was nice. Thank you very much. Ali ako katono nokubaza nikugena maso. Bodega dali ku mirimu je. Naye omugagga atidde muko. Omuntu atayagala kubeera naye kaseera. Ate bodega dali nokugenda naye. Byebiki bino. Sibanga nkuma mbugo nga lwale mubbe. Amukyala nabaako ne waddako ebbali kuba akabaga bwe bakaliridde bakaliridde mu kafo akawanvuko okuva awaka mukyala ne waba aliko waalaze bodegada ayina omukuuma kuba ye asasulwa kuuma ono so sinagaga boso James kati mu nkuuma entuufu yalibadde awo akuuma naye mu ngeri ng'oyo akweraliikirira aba tanyisera okutya nnyini mukazi okutuuka naali agula Michelle bambi mukyala oyo abadde agudde gwe mbadde nyamba tuyambe ali first so first yes he is thank you ye mukuumi woba ye munno kanenga wampisa tugende eka biri banetubeera mukanyo eri James mugambe ebyo gwompapya tugende ate nze kyagala kubeera wano kombe kyagala kuvaawo ayagala kwongera kubeera na bodyguard munaye mukwano sijja kusobola kuvuga emirimu ginjoga joga nnyo taina biseera bya mukwano John you're just about to come to the end of your mission John osemberedde enkomerero ya mission yo regarding Michelle Michelle munkumire bulungi naye atidde mbambi so nga bodega taina mutawana maama singa agenda nno ate omuntu ankuuma ate ajjirira so omukyala ye amanyi tibulingeri kati bodyguard tewali kira kyonna kyonna kasita abaawo nabeyongerayo sekyuli teri tayiti kyokka bannange mwana mwana awulira emirembe buli lwabeera nga ddaladala ali naani ne bodyguard so nga bodyguard mweno mweno mbakebuse akanako kalowooza birala kamanyi nti nno omukyala ebintu byaliko ne bodyguard byaliko owaisula bulungi sikyagala kulwalwa abantu bano mbamanyi kati akana kalowooza kirala katoka omukyala kabbire so nga munange ye mutaka ali ku mulimu bodyguard tugenda maaso security eri tight teyebaka teyebaka kiki kino kiki kino kwetegereza bulungi ng'omukyala aye n'atega obunyeebwa obwa buli kika baneemuka omugaga abadde ki mukabosa abadde ki kyokka bannaye mu kamera mwenyini mwatambulira kati buli kamera agikyusakyusa nabwe mukyala kamera zonna ezo etunuzaamu naana baami musobedde ate omukyala jeno gyali okweregereza nga mutuuseeko gyali obadde weetoloolamu banaeze ndeese kirabo kuleetedde akatalo akalabo kantale kange banae kankuyambe egikusibe ate oyinaba tekutuuse bannange banaye kutuuka webala ennyanyabo bodyguard atidde kuba alaba mugagga ayiseewo yalikomye sula bulungi sula bulungi nyabo naye osula bulungi bannange asibula tagenda banne sigenda kuddamu kulaba nga biwedde ate nga mpula yanjaga kukulaba era tijja kuba kizibu tomanya sula bulungi sula bulungi bodyguard afunye obuzibu kubanga nabo mukyala ayiseewo yalikomye nayasigala mirimu gye omugagga asiibula asikaali buli kiseera sula bulungi nasula bulungi nafuuka sula bulungi egamba takitegeera mukazi wa musajja wattu so munange omukyalo tekyebakira ddala teri ku nsi kintu kitabulanga mukwano
omukwano gwe gupima oba gukupimiddemu asikaali bagupimiddemu ani mutakalina essaawa eyokubiri eyiye naye walaba essaawa eyiye n'agirabanga emyaka giyiweddeku n'asalawo akyuse sawa eno edde mu ntambula entuufu kubanga entambula eyali erimu entambula eya china ha sigino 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 okweregerezanga mukazi yabadde akomyo yali agudde yali agudde bodegadi neweyewayo n'agwawo banange mavalas vayo vayo ye omukyala ategedde yabireesi kiki ani abadagoberera bananyizeko okupeesa nga sigenderi naye naawe bambi naawe nina kyegamba bana esima kikyamu kiriwo naye nkwagala kati nyabo nyabo bana ekitegeeza kyenza nakunywegera nze yasinga teke yasinga amasasi yasinga okutya omukwano natema bana ezi kino sikirabanga owa nze kyenjagala sikimanyi nyabo nze kankubuulire nze mmanyi kyenjagala kino kikemo kyenyini bodegaadi ono kyafunye omukazi gwalina okukuuma sejugand bodegaad wano webalina okasizadaya nti oli mutuufu mwana muwala netaala azijjeeku zani tojja kuyitawo oba onzitanzita oba onzitanzita naye nga tojja kuyitawo oba onzitanzita naye tojja kuyitawo sojukira bodegaadi ono naye muntu alina omusaayi ate omulimu gwe tegukkiriza yadde okuzanyira ku mukamaawo ekyensusa akatini bwe kati asalonazaawo kati yenga omuntu amanyi okukuuma n'alaba nti alina kukuuma mulimu era n'atema acacaca kale banensikirabangaku nze sisirikanga ku binyeewa ne babinziririra bannange mwana mwana ebinyeewa byasiise babimuziriridde ebyokwerinda mafe nomanyi muntu mukulu uliriza mutawanaki tewali ki john kino kyonna olya nzeabaaliwo ekintumbuwa nywanyo segereti It's just money problem. Bizibu bya sente. My son has a chance to study medicine in the US. Mutabani wange alina akasobola okusoma eddagala mu America. Naye laba sente zenfuna. Gambled some of Ken's money away. Nze ebiseera ebimu mbeera muzaala okuweza ku busente. Hey, Kenny Doe working as a bodyguard? Omanyi okola bodyguard ekintu ekyofuna? You were happy being a cop. Nali manyi oli musanyufu okuba o police. I would be. Esinga nayagala kuba nalibadde. Eki? I wanted to be a big hero, so I joined the force. Nayagala mbe muzira nyingira amagye. I interrupted a bank robbery in progress, rescued four hostages, and shot the robber. Nze nayingira koko mu bantu abanabye banka ne babana ne nunula abantu bana ne bayo n'omu kubatemu. It was when I first met my wife. Yanunula abantu bana n'akubayo omu kubatemu. Era gwe mundu gwe yasooka okulaba mukazi we. That was when we were still together. Awo nga tukyali ffenna. Before I screwed things up. Nga sinabyonoona. Oh boy. Mulenzi. I spent so much time trying to live up to my reputation. Biseera ebisinga nali nga ku bya mirimu. Time for her. Nga sina biseera bya mukyala. She found someone who did. Yafuna omulala. Yeah. She sure did. Yafuna. Some guy with a corner office started buying her things, you know. Oli abeera naye buli kiseera buli kimu amuwa. Compete with that. On my salary? I thought maybe she was just looking for a little attention. Kumusala kwa inali banyaso okumpuliriza. Or me. Naye kulwange. She chose the corner office. Yalonda Saidi ndala. Why couldn't you talk to her? Kitogera naye. That's my point. Yensonga yange. Women like to be talked to. Abakyala betaga kuba nyonyola. I was neyogera naye. Being the quiet hero.
naye nabeera omuzira omusirise kyekimbezeza bwe nti gwe mulenzi tuli muti gwe gumu. You know opportunity, it disappears before you can ever stop it. Do you suppose men like us are going to get to be happy? Info in the world isn't going to help when it comes to women. All I can say is you've got to take your shot. Twala chance gy'ofunye. Omanyi omuntu omukulu taga gundi gwe nakutegedde akuva wala. N'omanya ndi mukumi munanga amanyi kyendiko. Would be nice. Yala tekijja kuba kirungi. Than that, but don't try and you'll never know. Hey, it's her. Naga oba togenda kukola kintu tokigezesaako. Egenda batandise okutiisatiisa mbu waliyo ababbi babula bannange. Mukama afe oyo. So please, go talk to that girl right now. Yendo gure no muwala kulimbola ba kutisa tisa. Tumbe mune itu gubade musanyo. Kuruno, si musanyo. Si musanyo. Si musanyo. Si musanyo. Kade wa mayu musanyo. Kumba la dui. Tinuli na. In town, Yakuza, a stranger, Japanese ready hame, mafioso, again a mafioso, I say, now I'm on the phone now, you know Alaka Bodetano, Alaka Bodetano, Gwe. That was how you looked when you shot my brother. But this time, you're going to die. My brother, I'm going to die. Ready. Go far. Go far. You're going to die. I'm going to go far. You're going to die. Magazine, I just saw you. Nakaliba, gwe, buli sawa, abayi soba, katamira, tunulia, Beijing bodyguard, Jet Li, alo, Gwe, ayaka, tunulia, muoto. Hello? Don't worry, Mizanyu. Take this money. Never done so good. I'm living in the room. This is the toilet. The ambo man out. Come on, it's for your son. If I could, I'd bet it myself. I stole a picture of you the other day. Could you sign it for me? Somnange. Abadagaziza ko kulya mu mende luzise. Ebidiye tebedde birungi. Agenze okwongera okukyusa ku birowoozo bye nga tekikyayamba. Agasajja gwabadde gaalumbye dda.
cowards! Gwen! John! Gwen! Hello? Okulaga nakulya ndo bade ekigere kyange. Omusajja akyali munda. Akyali mu. Ebintu sibirungi nakamu. Sibirungi nakamu. Banji. Ready ame. Japanese commando. Japanese ready hame. Kasigino. Wenfuna kano bankufuna woli. Okay. Wache mina tafuta na katu hii. Kadengeli jagala omuwala. Nakesako omuwala je. Kuwa omuwala wanamanya je tili ya kalina. Labi mbaga. Tenta chivenga tuna chikene nyandusu. Banange. Bane ibode tano. Bode tano. Bode. Mama. Bas. Chivane tena kwa ya gala gano bode gadi ye ka. Wasingo kwa gala. Wasingo kwa gala. Atibali yalo lande abalala zina mu. Wagala kuta muwala. Tunurira. Awali omwala okubula. Wait. The room is filling with gas. Room ajude gas. Akube sasi. Fena tufa. One shot and we're all dead. Limuri oka. That doesn't scare me. Techinti secho. Ready? Bodyguard? Wede kese bodyguard? Me. The battle is always on. Unza lufa ulicha agena maso. Ulichela uva tenu gwaru angi. Is that what you think that... Chano oza selo. This is your execution. Kari kuno kusainzi bao kongo bize mla gira. Then why would he do? Well. Teche naba. You killed my best friend. Wastam kwanu kwa kasinga. What are you talking about? Kicho gira kongwe. He killed my brother. Yata brother wangi. For that. Kwecho. You're going to suffer. Ugenda kumona. Then you're going to die. Ngero genda kufa. Poku bilano sasu semo. Poku bilano sasu mukbagane migereja mwe. Pass. Obama nyechu. Very sassy. Very sassy. Tinuya. Wabateke. Jeti. Beijing bodyguard. Japanese yari hamele. Negana mashu. Watch. Watch. Bananke. Tinyamara gacha inao. Perisas. Only one of us will stand when this is over. To attack. I'm an assassin. Bas. Hello. Muri mujude gas tari kula musasi. Peke era mula. Labo muliro. Labamuilo! Japanese ready hame! Japanese ready hame! Beijing bodyguard! Beijing bodyguard! Ready hame! Chinese commando! Jet Li! Again a masu! Bunuri
Ministry of Defending is attacking. Tugena maso. He's a defender from China. He's an assassin from Japan. Japanese lady, Ame. Watch this. A defender. A defender. Hello. Chinese commando. Chinese commando. Japanese ready army again a march. Take stopper, stopper joga. Gwe, gwe, finurira, finurira. Gwe, gwe. Masike kana wanya atafuna otuzi. Otekwa kubali namu. Otekwa kubali namu. Otekwa kubali namu. Okufuna otuzi otekwa kubali namu. Stopa. Joga itawita itawata ili kunywa mazi. Hakuna cha kutumia. Hakuna cha kutumia. Hakuna cha kutumia. Hakuna cha kutumia. Kwanzita. Hakuna cha kutumia maji. Hakuna cha kutumia maji. Sawe to tumia. Ngasibie. Hakuna cha kutumia maji. Hakuna cha kutumia maji. Komando, komando. Komando, komando. Hakuna cha kutumia maji. Wali gasa laba tawonano bajasa. Omu China, omu Japan. Gwe. Gwe. Oga gude. Ya guamu magwe. Gafe. Ganange. Yaba teke. Yaba echintu. Yaba echintu. Wano kolene mputu etia. Teke yeramula. Kolene mputu etia. Kolene mputu etia. Teke yeramula. Gwe. Sinulia. Brother girl from Beijing. Egena maso. A masterpiece. Over action. Jet Li. In action. Wejo gene do mu Japan ali ku operation bajja kukiriza. Eranga yomu kubatanzo kukiriza embera. Katoba byebyo. Kano kemfanako. Mwakubye kuyeda. Kale wano kasinda. Naja yeki siche. Wakubye kuyeda wano wo. Kano kale. Banange kufumite munze bode gadne yewayo kufumite munze totakana kati stopeje hakoze nyo omusanya na damu nafune mundu obwenda bamukuba emimwa nga asidise kakati obwenda onkubira kye emimwa obwenda onkubira kye emimwa obwedde onkubira ki obwedde onkubira ki omulimu gwe kukuuma mukazi ono omugaga ogenda okujja wait linda Michelle. Michelle. Please let her go. Mekage nebambi. She's paying you. Nguza sula. Veyagara zona. Over there. Lady. Get going! Hey, lady! He shot my brother 7 times. Yakuwa brother ange minuni msambuyo. Bundi gwengori mute munyo. Now it's gonna be my turn. Kani nzenzi ramu. Nzenzi kuba. Times. Minuni msambu. I have millions. Nina million na million. What will it take? I'm afraid your offer's no good. Ntidde mucho saba sikirungi. Unless you want to. Okuja kongo yagala. Take the first bullet for. Edi soke dio yo mami rien kukuba. Eba offer. Come on. Bale. Take the bullets. Kwale esasi kale di amuno. Obo mwagala nyo. Forever.
ajja kujjukira mirembe mirembe. Nasalawa jje amasasi omusanvu ate omukubi ono agalaga mutwe liiso mumiro omuwala wuuno kikola omunone kubanga njagala kuba erisooka lwojja okufa nga olumiddwa michelle michelle ekimuluma belulenzi lwe okuba lugenda kukubwa takyakimanyi nti omwami we waali wano michelle omukwano gwalina n'olulenzi ye wadde bakubemu ye olulenzi oleme kufa omwami yewunya omukyalo wange okwewa iryo anange ekyakirira yewayo edegard alina okukuuma mukama we wetaga sadda n'okufa omugaga atidde awulire ebigambo omukazi ebyakozesa ku mukumi eddala omusajja omukazi neyewaayo kalikubemuye ebodegala yajja kukola yakwatizaawo akasa omurundi gumu bigenda omulya enekibanda afunye ekyafunyeeyo naye nga bodegaadi ebyaddirira omugaga atidde nnyo alaba omukyala engeri gye yewaayo ku mukumi kigenze wala omusajja tabamu olwakayanda ono bannakandi bulungi nekatonyenya kumbe maffe neyagudde teri kye bamukoze naye nga mumanye embeera kyagala nnyo muyuzayuza ekiri mubiro wali tekyetaaga mulamu ekyaddirira oluvanyuma ennyo nga bodegaadi amaze okulwanirira mukama we nga weeri alina okukola ekyalina okunona genda okulaba iyo pisto eye nga bodegaadi era ku nsalo banaffe bali mu ntegeka ey'okuleka nibatwala ekyo bakize kyonna kyonna ku bodegaadi bambivuga nnyo daddi bavuga bagenda John Chang is trying to take a bullet. You duck because that's the natural instinct. Omukyala omwami aranse ebirowoozo olaba omusajja yiwaayo naagwa ne bamukuba esasi ku lulwo wateekwa okuba aliwo ekyobutonde awo ye mugagga byalowooza ku mukazi we kutuuka ku nsalo ya china aba hong kong basigala wano china ne bongereyo abaabwe kumbe basazeo bamuzzeeyo omuyangu abambi tumusiibula osabe bambi asigale ngaatukumayiye You could get authorization for Chang to stay in Hong Kong. With all your money, you could pull the strings. Nesende zalina. Yali asobola okukuuma omukyala. Yali asobola okusalawo omuntu olina asigala. So nga muna ye sende ze bamusasula nga bodegaadi. Zonna yaziweereza bakuumi banne nga mafene yakikulira. You and me. It's for your son's education. Naga tukoze ffenna sende zino. Naye nga za mwana wo genda kusoma. naffe neyewunyiza buli kimu ekibadde kimukaluubirira okuba nti kigonze naye nga munaamukoledde kino takkirizibwa okusigala mu hong kong alina okuddayo neyeyunga ku magye gali aga china agaba muntu nsolo agaba bodegaard nina pamit esolo ekkirizisa omuntu oyo musigaze yegana bodegaard wakukkiriza egenda I have written authorization for Mr. Chang to remain in Hong Kong. Mr. Chang wishes to return to Beijing. Adam Beijing. Kali agezaako. Naye nga bodegaard ono. Ye bagamba alina kudda mu Beijing. China balina bakomanda abalungi. Naye tomala gabatunda. Munne yangambye nkuwe kano mu bbaluwa gye yampandiikidde. Muno nawe nkakuwe. Naye nga talina kye yangambye kirala mu bbaluwa. sende tazogerako mafene zakuwerera mwana mukabosi asigadde anakuwadde kane mwana wadde akuuma buli kimu mwana adde asemberedde okuba ni buli kimu asobole okukuuma n'olabira ddala nga mazima akuuma naye n'olaba nga akuumye ate ate banne yona agenze ati alese kirabo so nga wadde amulaba asemberedde ddala okuumira ddala ne sekukuuma yenna mugagga olw'okwagala mukazi wasigale ng'alina obulamu era ayagala ssemu sente zonna naye munange ekirekandibo ng'abachina baganye yakanda muyita
bodyguard yazeyo okuva mu Beijing, Beijing commando bade bodyguard from Beijing okuva mu Kajas Boys nanga Beijing ozema dinkwaliza mwe bale kujja mweraba tubagala nyo mwena mwena Uganda yona nemirirwano mweraba